Amanya ganyinze sajapi yinze tata wa Bogere. Chogamba gwe tata wa Bogere. Sani sokola kale. Eh. Ibwe mbasi kirizwa kwata mu ngalo ombulira. Ah atine tata wali bose. Eh. Chende de fuste de. Yesu. Eh. Eh. Murungi. Murungi ya. Mbadde njagala kulaba ku Bogere wali. Niwali nayo kumanyi inaku zinatuli mubigezo. Kakati buli mwana aba asasanye nga basoma bitabo byabwe nga nange wansanzi wano. Kati alabe kajjale yasoma bitabo bye. Kamende mukunyo. Amen. Munno nyiziko. Kale. Tunda wanse. Niko. Eh, uzana aba mtabo. Nozigala kulebulebu omwana. Omwana na wambesi. Dr. Cho, as you've not participated, I know, and I wanted it that way. I think I'm sure I'm going to number one advisor. No, ajibire keto jia kubisobula. Mwajinza kuwa laba sagala kuhisi wanga chintu chabuli. Jokuwa wanga sidi chabuli joo. Ochitegele. I'm a doctor. Ndi mukazi muganda. Hide ye dine ngabi. And all good qualities. Ogambi mukazi wa mtu wa inakola atia? Kubira number one advisor. Ya, number one advisor. Ngaba kubuza. Neka tukunsubidanza ukuwa magezi bibata ambuziza. Nde nyuwa jinze mbutufu ina kuzino, mulangira simu tegeira. Nadalanga mama Bogere, kuwa mama Bogere ya janze, mulangira sicham tegeira kudala. Yina sicham, kugamba chuse mbeira, did you see how they came swinging hand in hand? Mukusoka nzina madengu mienga manyinze nze kaba labi. Ni hata, I was so disappointed okulaba ntine father na iya badach tegeira. Si father, msomesa. That's why he's struggling to get noticed. Ngo mulangira tomu mani. That's him. No, Haji. Ali mwana mtu wa teba gambe di sori mkule wa dugala liwe walava. Edidu tedi na dugala vulonji kutoka kulaba biyansi wala kulaba. Birike. Nze njagala na kudda waka. Wanji? Njagala genda waka. Aku gambo nkoyi. Ukoyi ukunda bila kudala. Mze mno bikoyi. Njagala kudda waka. Wachibanga chachukulese kungambezo mbozi. Jichuse. Nkomyewo. Nibali. Naye Bogere simulabye. Nsanza agenze. Ii, ate. Nzano munange wazina akatebe. Ninkusiima. Nendowooza omufunye olese n'akatebe. Tugenda kutula wano tuwogere. Nsanza agenze waka naye era kikoze bulungi okujja wano kusomera. Kuba ndoza Bogere otereza ensonga za Bogere. Abadiki. Bogere afuuse ekirala kusomera wano. Bogere takyagambwako. Buli amugamba kavuma muvume, akuba buli kiramu ekimusala mu maaso, takyawuliriza muntu n'omu. Okimanyi nti yakubye n'omwana omulala wano ku ssomero. Kata amutte. Ndoza koze kanya, Bogere otereza ensonga za mutabani we. Bogere obwakiwagi buvudde ewaka buyingidde n'eno. Bwe kiri. Naye sikutegedde. Bw'obadde ova wano wangambye nti kugende omukimi waali. Ate kati ngamba ntaliiwo. Oba akugambye ngambye nti taliiwo. Nedda ssebo, simusanze y'obusanze. Kati tukoze vya. Ye, the master wa moyo. Ali muda wa sobola okwogera ku head master. The master nyiza musobola. Ah, afu wanda tuyina head master. Wano tubeera na principal. Nze binkwata ko. Lwa mumuyita fene, mumuyita mbata, mumuyita mputa. Nze kitiibwa kye mumuyita, nze binkwata ko. Nze njagala omukulu w'ekifo kino. Omukulu w'essomero, omukulu wa gundi ya mweno. Kosi ya mweno. Omukuru wayo abakulira nanyiniwo ani wakitwala aluwa yesi yoli ayita wali aluwa principal mukuru ade sala mukuru nda tende bawe tikuna amenda kupiti tabanga nziruka ee kaje njogire nayi sasa je wa kitibo wa mtu kwa wa msitu kwa
I'm going to go to the house. Okulekana atempulira ngira nimpulira malobozi bali ngaba chali wabwerwao the gate is open yensoka lwachi ndina wana the gate is open bavera bagalo kudda tugene matunente tsiganya I'm very ready and willing nemba ulira bachakayana tumanya tumanya chichi ichi nza kubanga chidako nze bosi be bankomezao chiyo chikomezao Florence kogera nayi naye chondoza wakoze si chirungi I thought you needed each other. Yeah. Wabera wo turmoil, oba upheaval, oba amayengo mbulambo muntu. At that moment, mwababiri mbira mwetagagana okwekwatako, okwewalula, okwetwala mu maaso. Yes, sir. Yeah. Ekitegeeza kyamuyisiza si bulungi. Tekyamukoze bulungi ekyokubanga nti yakulabye ng'otambula ng'ovaawo. Naye bwe mumazemaze eri emiryango bino yonna nga simulabayo. Ye galide mukisenge kye. Kangende yo mulabe. Ogende yo mulabe. Kisingako ne twogeramu. Etegeza muwala wange tumumanyi. Sikyanenya era sikyebuuza yakuba atya. Kati ntegedde lwaki yakukuba okwagala okukujja mu budde. Florence mwigo kuba n'olwaleero. Florence bwa getting out of mood ng'ekintu kimuyitiriddeko ekyasinga akola bibiri. Ekimu kyakozereero. Ekimu agenda n'awuga n'abeera mu mazzi n'abbira n'ogandiuza kafudde ne kabulukira eri ku nnyanja ogenda nga bulukira eri ekirala kyakola yeggalira mu kisenge kye. Only solution kumulekayo. Kwogenda okumuggulira ayongera kuggalawo. Okuggalawo oluggi n'okuggalawo obulamu bwe. Therefore, best solution, but I'm tataganya. The Chiron in Tiachuna, Chonchi Muizeko. Sister, to a pussy. Hello, Sakos, the Joshua, Sabia, so came my lizards in your song as well. You know, Krabo, who carry up one up to Sakos. The general coming to be the key, doing two mangas, having to be very cool in song as Zabgua. Joshua sings a beaver, now would it dent him while one in a moala. Chovola tuyagala byogerako. Kali twalwana. Eneze zimbira omusajja z'ayitamu ng'akola. Joshua oyinza otya olwanira omuwala? Vivian, nina funa omuntu anambeesa biso, omuntu gwe naaba naye. Nga omuntu anaabeera okumpyo wendi. Joshua, kimanyi dadi yali aganye okuwera institution yo? Kimanyi ne maama n'amwegayira n'ampeera. Joshua, if your mommy will be out of your dad, Daddy, are you a gang and then a two run a year? Name Gamba, Sigalinga, who waited. Yea, are you a gaman to him who called Pussy? So I could know your school fees. Thank you very much. Yea, Joshua, Neno, you need a feed work in a year with them. They sent as answers to them, then I could tell them so young. Thank you both very much. I see, and get you in open, never Zamu. Simusubira kulya chakulo kya lero nja kuje bunyanyu tegeza otegera neki nchanze butavayo awo kumulaba tikyamisana ngenjale tandiso musa katebibaya
awavaimu wana busungu tacha amulina. Negati nitu ogeno mkongo no guleo, muja kurana buluanyi. Muleke, muleke, muleke. Echitegeza che muisiza buvinyi. Kujia kunga tani na magezi. Shinzo kutama muisiza buvinyi. Actually, nange vitu imu siribitegeera na mubula mubwani. Echuche itata uchakoze, kube meza zange, ukweka alisa, sichisubira. Tere muntu yali aneka asirisi zako. Abantu waduwe antumeda mchibuga. Tulegira kana. Na vajonga mukambwe mzibu, actually nganze mutomedi. Neuruwa mkama tinze mulangira na kakana. Uchamu koze bubi nyo, mkolo kwa ade mutabu, utambula bulungi, negufafaga na mulundi kumu. Wavula. Yasizo kutabula ya wade musaji yomu na dini. Ayogera nyo. Ayogera nyo. Nakali akasajja kala kakanula amaso. Kakapidis. Ako nkatege ndi. Kakapidis ye. Kakaranzi. Ake. Eke kakaranzi. Njaka itanga kapidis. Nakasanga. Kakanulobuzo. Nekabanga kakapa. Kaino lugezi gezi. Kaino lugezi gezi. Kapidis. Tata ilawo jakuso nyuanzi. Sina jembi ikiriwo chizibunyo. Na yoba. Betubati tukira wanatine nyongera ni kubaganya yako. Oba, I'm stretching it. Nchunanu denyo. Okule mira koku, nchunga zi na mirembe. Mbati nchiroza kuwa nongani kumu vakedo wangiguno. Ningama, tuwache mbageyo sijita. Mficho kutabangula wengine fana wetu. Tuwache mbageyo sijita, nembalikane mugenda. Ne mikolo erubaga. No, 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 no. I'm overstretching it. Actually, mbatadi. Emikolo jigende erubaga. Eh, erubaga? Uh-huh. Emikolo jigende erubaga. Tuyanziza nyomuzei. Uh-huh. Ah. Eh. Na ye. Jigende erubaga. Na ye. Ah. Onajja. Ekibara kisinga obukulu ye decision. Uwe emikolo jigende okubeera. Hali decision ngaba nji making zebo nji koze katicho kuja nja kubanga nchiro uo zako. Awajaka niti sajabi. Sajabi. Itata wakugiri. Hey! Itata wakugiri. Nasa isukula ba. Nisi. Akatemi. Nini yasi. Eh! Minyo. Nini. Mujia. Kaa nini yisebo. Mujia bale. Mili mtukona. Mtu zutuwa sinkana ko. Sera bidi umwana kuyagira yasuke da kujana ye mbizibu wano nzijukiranga ndakula bako ate bisera bye bizibu nasinga ku kulabo lyo somiso muchala muchala wakara cho yagire yo kusongo yatambula papa avuge mugu muzumisa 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 bora bakara cho gantye nanyini mu kale ndo mbadizize nganze ku songa za bugiri. Bogere muzibu nnyo na wano kusomera afukire ddala w'omutawaana akubono akuboli kugamba takyagambibwako mugamba asigala atambula butambuzi takuwuliriza sikimanyi lwaki afuse bwatwe Bogere nsobedde bayitirize fujjo ayitirize fujjo ate nga yali musajja mulungi nnyo kati nno ogw'omutawaana ogumulimu gwembadde nkimi z'omutawaana ng'omugimu nguzeye kakutereke omuntu yasigale asigale ugenda kikulukire kyo mbadde njagala upitira abaana kugamba fuwe uliwe twasomeranga nga abaana bakola foreign kandi ni basimbe nyiri libo na abasomesa bogera na fi mu kifo kikolewa mu foreign kati mu kita mu kizita pale kakati njagala abantu okupitira abaana bonna okuba ekide abaana bakole foreign Bogere mugana mizinga bonna balaba be Obwedda wano waliwo emizabibu banaye. Yanumye dda. Singana tegedde. Aligenze ndya. Nkugambye. Yo wange. Bagenzi babulideyo. Anze nkumya usibalabyeko. Naye nevirayo.
Kubanga? Tuyeno kwe kumira wamu. Nitulema kubula abu. Luli kuguru ya abadeyo. Kati hate, avudeyo. Sajabi ya liyo. Kaya nangibwe na agenda. Sajabi ya jakuma u. Atenga nzali yo. Uchiraba, tujia kubira mkweta ula, taula, taula. Tuyeno kwe kubira wamu. Ulina jia, na atusanga. Tukenda lumu. Chitege, watuino kubira wamu. Kali, kali. Nyae, awai. Saa kutegede. Hatu otia. Kuma udandaba, uwaganyo, uliku saidi, wazazana mirabedu baga titi choliko. Siku tege. Chogamba tumanyiche ndiko. Siku tege la choliko. Gwe, ensonga jitu ino kule mirako. Iliejo, lubaga, luachi. Botule miraku lubaga, chitegeza. Sajabi, taja kufuna sente. Chege, fetuba tu wangu dechibanja kumitualu kuminejo. Kuminebili. Na yate, Bwetuga ambanti ya tesa jabi, akirize na mirembe. Chitegeza mugaga gina mua sente, afunezi tusasula. Chitufu. Katisa jabi, tuba tuda mchalo, ngaharibuwa peke. Chimanje tuba tu wangu de. Aina mugaga nebuwa achusa. Na gamba katakiriza lubaga. Fetu ino kulemirako, netuga tudawa na mirembe. Mchitegeza. Tetu ina kubako luda. Mchitegeza. Wotua vanga baga lukwega. Atenga tuwa ula. Uchitegele chwa? Uchitegele. Chie chwa da chendiko. Kasa jagoli katizimani. Uyinu wongu. Uwende siku tiki hachi uliko. Hakatu onteke. Neno. Nange ombote wano. Omanyi geti tebaji sivi. Uyingi deyo. Tonteke ya. Nyingi deyo paka munda mudi ilao. Bono vuntumbo sanze kumeza na yuga. Buinama kuli soko. Kwanze kambutu wali omugezi wano. Akibireka alabe. Buizo kwa mpulani. Tabuina. Bono temuli makuru. Tabina plani? Temuli plani. Temuli plani. Jibi jibi. Bono bwali bufana nyibu ata ata we. Ba. Kati unu ita ata we. Yo. Inga kalunji. Umanyi. Abedda. Bekubianga buye buti. Mami bwali bulu. Misa jamurungi. Bali bakuba bulunji. Bali bakuba bulunji na ye. Chitu. Tofayu. Bono style ya da. Okay. Na ye. Tabina makulu gali yao na ye. Tutambuli debu hiri nja kuwa yolu kaga. Kali. Tewa ba debu hau kumezo ulala. Haa, ba debu wedeo. Haa, sawa debu sali polesi. Tewa libu zivu kastana. Nja kuwa yolu kaga tofayo. Kali. Kati kugwe tewa libu zivu. Adete jinengi na bulungi. Mwavani. Mwamala gadia. Mwamanyi kali, ichara na chile menyo kugira. Nye nganze. Okusinga mpulira nyo chongamba kati. Kubanga kali, oyinza okuchile tabu otyo. Nange muli mutima nensanyuka. Na ye nze kulwangi nolwa Florence. Kuba Florence bambi mwagala. Omwagala? Mwagala. That's very good. Ate Bible ye inengeri je chikatiriza ku bantu abaagalana. Negamba nti omuntu kyavaana alekanga bazadde be nagenda anoonya. Oyo gwasiimye. Mu Bible mwekiri bulungi nnyo. Sakijjukira. Nali kimukwotingidde oli omusajja we. Obugandula obusiwuvu yanabira naye oluberera mu bulungi ne mubi mu bulwadde ne mubulamu mu bugagga ne mbwavu pako okufa lukulibaukanya ne Katonda kyagasa awamu mpawo muntu nomu asobola kyawo Katonda yabagase yiregeza tukina mutawana sikina ako mutawana ne bukina gwe kumukusa kubanga yizo salawo nenga simutima omulungi njivuddeko ekyo kyeso nyewe kakati ekyo tufijiveko tugende maso na bulamu ya tata yes omanyi waita to prune mzee yaka kwe kuogola nokusalira omuti let us do the pruning now and me the pruning I help yeah okay emikoro ibale jija kutambula bulungi Naifu ruge yonone de. Ate rugezi. Ate mzee ulumu tagamba na yeka. Bana haba mubeira ku. Kabaka tata haba ujobu nyama. Kati yako kaka PDC. Nono msomesa. Bono nyeleze nyo. Evi ntubina. Babi ingira munga bani. Yeba jirachi. Nse nalisi mainti nasonga yeba lese. Ila nachekanga nyo, ukulanga yensongi vale yesa kuompi. Ewa jira chigwa no. Neba jabatia. Anai. Mwoge, mwoge, okuzara chizibu.
Mwala wange mwagala nyo. Kubanga sandi gulide kapidi siwa. Sebo natudene kapidi si nendi vye minetulie mmeri. Ngulu kesi kesi oruli yao. Buli mtu wakala tumulenge rendi wali. Banna. Eh? Ye mama wa mwali kuchi. Tebaage indana ye. Ya tebaage enzi. Ii, vayu you no know, kubanga bagena. Di mama wabu ze mumu nyumbo. Omumu. Ii. Zesi ya tegele ya mu. Haono wali yo. Zijia kumunyega. Wali yo vuzibu mchale yo. Ila neta ago genda yo mangu. Mama te ya genze. Ne. Bana agena anga ta genze. Gabwe mmanyi muzei. Bandi sulebu eruwa okumala omwezi. Paka nga mama afurumi. Katuwa sabibi. Amina. Mumu tunu nilaba. Atitutia. Tuwa wabana bafibange disingu mbeni mumu bela nabu. Njaka lopima mumu mwako mlamba. Miezi kumi na hibili. Umana zimbira kuna hika wanga kienkanaji. Kumpi miezi bili joka. Miezi kumi. Tuwenaka na abela mikono jamu. Yes. Kata msumula bago njula. Bweka nini bongo ambi wangu. Njafute chuwaji. Unumwana munda ngambi. Nti tutacha agambu wako. Akubano kuba. Kata tenze nzija mfumu mwana. Nchobulo kumuka angafura, wakulaka javungu mjemu, watu mwana tesimanyi kaka inti suso nitimi katesu suso mwata gambu hako. Chukuma chibati genzi wala. Ukumpiwe wa. Ukumpiwe wa. Ubo genzi wala kubanga, umwana ngoyo ukukuru. Titinza kumuku watati mbunguliza masu. Ukamba nakanase ndiyo kumukuba. Nenda kwa zenda wera tane mbika na muna mufunani. Mkare mzene mkuba. Nenda katika tulo mzende chetu ino kukola, echitua kumuku mbunja chikolide ili wa mbunga. I'm going to go to the house. Yes. Mulangira. Nze mfulumye bwero ntide nayo nkomye ku gate nenzira. Why? Okimanyi nga team chali ku gate. Ntuso fulumye nsonyi nezi kwata. Hey, hey weda nange mbawulira. Bonna bachaliwo. Mhm. Bachali in the sense of denial. Ba pastor abalungi babera bawulira bagamba anti wali omuntu abelera mu situation yokugana amazima. Nga amazima gaguddewo ng'olusisi malungi nnyo. Nagamba nti nedda sijja kugakkiriza okugeza mukyala oyo doctor okimanyi omukyala nze mugamba nti omwami wa afudde nagamba nedda tanafa nalize ebikwanso natandi kumufumita omubiri bwati mbadde mubulamu kumbe ng'omuntu omutima gukoze kutya gusirise nabo bwe tukibali tebanakikkiriza nti nno kizibu kwange ebintu bitambudde nga bwe bitambudde but they must come down onto them either batambule bagende oba insobola kigenda nasenzigule oba bakomewo bayingire Tude mwenteze kanyera tuzimalizi. Mm-hmm. Dinayi wetu wajiti. Obaba nize mkazi wawe. Eee, mama Bogere. Oyomba. Aneda siyomba, ama doktor sinza kuyomba. Aneda mlangida, choya galo kungamba mtu chumanyinti mama Bogere alimonju. Chumanyinti mama Bogere mnyumba mwari. Mm. Yes. Kwa tatebye wetu nuzeri, ya. Ne mwenye kubanti uchuroza konti no chinzo kubanti yensonga. Nengeri yechogede mwenye kukunda ganti. O kanyuga kabom akaganya okutulika. Mama Bogere kimanyi nti mwali mu kisenge. Mm-hmm. Nti era n'ekisenge ekyo kyalimu gwe kenyini gwa kimulondera nti abere mu ekyo. Mm-hmm. I know it. But Mama Bogere mugenyi. Mm-hmm. Fortunately ali wa family yabwe. But unfortunately tebajira kumu. Mama Bogere ya janesu kwa enajinyo la bulunji chiche chamuleta.
yajja wano nga muvudde wimu mu kyalo ngaagala okumanya abagenyi baffe lwaki batambudde bwe batyo abagenyi baffe babadde batya najja tufu as a follow up bwe yatuuka wano ne tumusanyukira nga kubanga tumumanyi tumunako Oluganda ne tumuwe kisenge awo okusula after talking with me otekila chekugamba kakati wajitu kugamba ntino sichimanyi ntimwali na inga tumuetaga tuba tumuli na Oluganda kubanga ye mama wabogere ofuna chengamba nga mama wabogere atenga tuwafunye disagreement bwetufu na yomu tuwali kusaidi ya fe nga walrelative wabogere nga aliwa no kibachira gensi nti waluo abatu tituli babi nyo waluo abatu wagira Osimanyo botegera chengamba. Musikusa wange eno nga wakamala okulwana olutalo lweddi. Ng'olwangu ddi oba olina kuyimba kayimba ka bajulizi. Kawagabu wazi. Okitegedde? Tibe wayo abaana be bazibwa ku lwaffe bawaayo bulamu ne byonna tumanyi mapeera ne banne abaleta Yesu mulokozi yeka Come on! Halleluja ku lwa Yesu Bati wanga vahimba. Musemesi. Hei. Olutalo tulinye kumfete. Tutia. Adeka kati tufoto dwa. Leka musemesi alikarikana. Seja byaliwo. Seja byate manye. Obadiru dawa. Zina genzo kununa boda. Wako miyo. Na genzo kunda nga sibarabu. Waboda na avalinda. Ngate mulabika. Natambula na aga. Na atambula na agenzi. Buwagenze wakomyeho. Bodo zita ziri kumpi hao. Nika saja bina atambude, agenze kunonya. Zinabi fude. Zina ita manyi wajolaze, tamanyi chichakula, atambude butambu za agenzi. Katukuenda kumujawa. Kumuga amanti wana. Kati hausima hiyo na wagenda kudi. Omaga ya tusanga tulikuchi, na ye kama mbaya mbaya. Tuino kuda mchana. Tugendele tugenda kukiza kuvoru watu tiyo. Musomesa. Kutiyo bukolewa. Musomesa. Eh? Ochimenti gosi nzo kuwa gebi ntubi. Arida. Kuwa ntia. Kwa vyo unuuna. Ngula choka ni nzembi yonu. Nzembade ne sajabye banga liyo namucha. Sajabi teye waganga konga buwatu. Teye karakasanga konga buye karakasiza. Na tukano kube meza maso yes. Gaba kupaku. Miranda zenti musajja. Musajja anywerera ku nsonga tatiririra teye tiririra. Alwani de chintu na nyweza ni ndabanti yes musajja obasaba kuri sunali mbogolera nnyo nekati mulabi yandi bade saba kuri sunu chakoze chokka chokka chindaze ndi musajja atukiride nekalanzi mwagadde mulo kuba bada manyo kwechu sa chusa ne tulazo obumu muleke nam sibya tyanya bolanzi jebali nze bampita Bogere Yene sikumanya. Nangeze bitenwaji ndi muganda Dr. Rachel. Hey, sanyi sokula ba. Ikitegeza sige sinze bubi. Nsobola okwogerako ne Dr. Rachel. Nauli abagambo li musajja muganda. Era tebakulimba. Ndi musajja muganda yeddira nnyonyi. Naye abasajja baganda ngati bogera na bannazaala baabwe. Nange nokwatiddeyo. Omusajja omuganda taba na nazaalawe abeera na mukadde amuzaalira omukyala ekitegeeza nange ndi mukadde akuzaalira omukyala bwe tunaagenda tubeera n'abakadde bwe tutyo nga buli gwe tusanze mukadde akuzaalira omukyala olowooza ensi yonna teyetudduke buddusi kati Dr. Chwadde omugamba ki nina ennyonta Ato uyu. Eyo neighbor wawa. Neighbor? Ya, eyo parachute ne mlandira ajina. Ajina? Like, yevugavuga mbisera lye lyedde. Kengenda okusooka okusaba Florence nevugemuka ebiko. Emmotoka saagala. Kweziriziwera. Mama.
bansanyusizza nnyo. Parachutes geziye. Era singa nali namanya dda nti weekaliwa. Singa nakasaba dda. Nvugemu. Ey, asale empewo yenna. Sha. Ey, ey, ey. Kati aweta atya? Like ina gears. Gear? Yeah. Okavuga mbisera byeddembe as in during leisure time. Mlangira ngataina byakola evuga vuga. Aya ya ya ya. Ya. Uya komao. Hey. Ah. Aine swaga. Eswaga swaga liitirivu. Kibera nafe kituyamba. Bogere is now part of our family. Mukodomi wange. Mfuna, kati senga tufuna buta tegeragana na ye. E netu, netu tibuteka ne kumama we. Ati tuwa tukide gulute nyo, tuwa tukitute kulevo ndala nyo. E chibate cheta agisa na katono. Baliba genyi, she's our guest. We are the hosts. Wasoma Macbeth. Yes, bocha zaba genyi mumakago. Tuinza kubayi sabubi. Otherwise, bajagamba foul, foul. Omfuna, tichikola. Bagenyi wafe, mugenyi wafe. Tunakumu isango mugenyi. Kakati, wababa nga abasembi yoku chala, nga batu sene bachaluka. Rachina itanyuka. Nangu sichitegira rachita. Kwa mulangina mbutufunza sichia kutagira. Sichitegira rachita nyuka. Kubanga, nandi badeji tegira senga aba denze. Nesi ye nze. Kati, omuntu gutuwa uwe chisenge. Uye gala tukole vutia. Nse sichia kutagira. Tugende yetu mugame nti nyabu rachito chaluka. Isu siba mpisa ambi. Na hene chitala, uinzo kuluza nti no, utasi chaluka. Nenga bandenga wafumia, anzu banga alimu chisenge kakati. Alimu kusiba kubibie, hapa goberele. Ulilo kuswalo kubeda hapa. Ngomutu wasiba na mugamba, alo, uchaluka di. Tumulina kwa Uganda, mama wa Bogere. Bwetumu tabukira, tuwa kutuongira kusajula nkola gana. Wakati wa muwala wange, ne mukodumi wange Bogere. Mula angira nkubulire chintu chimu. I don't want to believe, but you want me to get inconvenienced by her presence and tumbling it. Mukwano chibanga chosubira sija chikola. Oyomba. Asiyomba. Bobange chucho suvira nawe. Oswade. Oswade. You know how I feel about you, Dr. Rachel? It's love. Pure love. Hatugende. Nga kwa chuo genda nawe. Ate pina viwali wa yongeze vyo mwaka. Izo kubanga. Tinjaga lo sibe. Mubutu fena kuzino sicha kutegela. Gowe tegela. Nyo. Tinjaga lo sibe. Inzi ulo sigale wontia. Ate ni manya. Excuse me. Hatu neo mgenya achali. Wate tunachukole na. Excuse me. Kati okuchira ganti no. Tetu chifana ko. Webe lele wo. Excuse me. Nia nikize na achali ka. Obadeti na wo. Ati ngala tukubira ku jambo. Parachuti. Eh! Ajikuye. Mase na ajikuba. Ajja kukoja mula. Ajja kukawano. Eh. Ah. Anyway, Dr. Chwado mugamba ki? Ah. Nina nyonta. Oba nina okwakirirwa ku mutima. Nkufunire ko kunya. Nyabonedda. Eh. Ah, okwakirirwa kwempulira si kwa kya kunywa. Nga gobolowozeza. Na ye njagala kulaba ku Florence. Njogeddeko ne muzeyi nangamba nti ali mu kisenge kiyeggaliddeyo. Ne ndowooza nti singa mba ndabye Dr. Rich ayinza okunyamba nenyanguyirwamu okumulaba. Naye bagamba mbu waba anyize neyeggalira mu kisenge kye bamuleka n'abeerayo ogusungu ne gukkakkana. Kati nze mbadde nteesa omuleka omulemu. Anyway, chowa kwa zesi chirunji. Echa? Echa kudisaidi nga no sanso mulangida. Singa nabade gwe. Nabade ngenda sigala kuludara tata wange. Tulabe engeje tuchikwasa ganya like oku kakanyo mulangida ade kuludara fe. But
igwe wakutembe ezirimu omunyu omunji neyongera mukamulale. Ekirungi ogambye nti singa wabadde gwe naye atenga ekirala tewabadde gwe nabadde nze era okusalawo kwe nakoze nakukoze nga nze nga nkijja ku mutima ogwange. Oba okitegeera kugamba tekyabaddeko nnyo kuwebuuza nakuwabulwa. Nyamba ndabe nga ndaba ku Florence. Savaje. Eno nno famire nayo simbi bw'obanga ogijjeemu omululi. Bonna bawanvu. Kale lindako musomesa mumanyi ebirooto by'abantu. Ebirooto by'aba kiki otegeeza n'ebirooto by'aba? Nze nyina ebirooto okuviira ddala nga nva mu kyalo okujja wano nayina ekirooto kyange katugwa emyaka ejjo tekikyalina birooto tokyalina kirooto. Nze sirabangako musomesa kadiye nnyo siina birooto eva kwekyo wuliriza kunze nawe ani ayina envi? Ekyenvi si kyekikulu naye nyina ekirooto. Ekirooto kyo kyekiri kati gwe ngambe tuve wano tudde mu kyalo ky'owagire. Wabadde oza kulemera wano? Nze nga ngenda nva wano maka gafaanana bwe gati gw'okimanyi ku mpisa zenda ze mulangira neze sinnaba kumulaga ayinza okwevamu nankwasa enju eyo n'agimpa sinakindi n'agamba nti aa bannange kugulu olina empisa nnungi ngenda kukuliisa emmere gy'obadde tonnalyako mmere yokka nga yanjawulo kweyo gye mulidde towakana kugulu musomesa wewombeekere osabe mirembe Maria. Oliko obuzi obunene wewombeeke tusabe mirembe Maria naye ng'oli bubi nnyo nnyo kankubuulire tokkirizanga kuvoola ddiini yo tokkirizanga kutya obwolebwa tokkirizanga kuyisibwa mu maaso ekyateekesaawo namirembe ne lubaga nga byanjawulo kitegeeza eno waliyo abagoberezi abaayo neno waliyo abagoberezi baayo sigaana tusaba Katonda omu. Musomesa toddamu kunnyumiza kigambo ddiini. Toddamu kunnyumiza bidini dini byebyo simanya biki simanya okimanyi byetugobeseza mu nju omusajja abadde kwegamba yaniriza buli muntu yenna yenna ayina engeri gy'atukwata mutayina muntu gwagoba nga gonyumya ddiini bimu ku bitugye kwali ku mmeeza kugulu kugulu geeti yo nemala eggalwa tegena kuddamu tugulirwa wabadde akalaba kugalire munda kugulu ky'oteekeddwa okumanya tokkirizanga muntu n'omu asaagira ku ddiini yo tokkirizanga muntu akuyisaamu maaso nywereranga ku nsonga gumira awo leka kubulire eddiini yentabiro etugatta bwete musomesa yeso kala kifa abantu amutusindikibwa okuva lubaga buterevu ne tujje buwooya muntu yenayenayena kutyo akugezaako okufutyanka nti no musomesa nyamba buyambi toddamu kwogera ku kigambo kya ddiini gwe tunuulira obugagga bwe tuleka wano tubadde tufuusa abako abagagga abava mu kyalo kati gw'onyumya ddiini nze mbadde ngamba nti ddiini zonna zikkiriza omuntu omu Yesu kugulu toddamu kinnyumiza kyo nkiganye toddamu somesa nkubuulira mazima kugulu ogambye ekigambo kye ekisembyawo tomuwulira bidiini byo naawe ng'ofa obwavu tanze kunnange kugulu ekigambo ekyo kyokka ky'oyogedde kisembyeyo ovumye ng'ovumye okuviira ddala ku muntu eyali ayingiddeko omwekereziya yenna n'ovumanzi omusomesa eyava erubage buterevu neŋŋenda ebuwooyo okutereeza ekyalo ekyo n'ovuma buli musomesa ali ku nsi kuno ng'alina ekisomesa kyonna ky'atwala n'ovuma ababulaaza n'ovuma abasisita ovumye abafaaza ovumye buli muntu alina akakwate ku lubaga olutikko tosusaawo tokomyawo n'oyitawo buyise n'ovuma paka Roma. Kakati sebo. Musomesa. Boke. Egeda kaba wa. Nja mufu. Aha. Oli otya muwala? Eradde sebo. Eradde. Ye mbuza kati ya kulabika na bika kubola byensangi zino. Naddala mu kifunga kino. Omanyi. Nisewa kumanyi. Munange. Wembe ononsonyiwa ne bwembeera sikirizwa kukwata mu ngalo okimbuulira tokkirizibwa sebo ekiki
Doing now, who do you really call yourself? Now, who do you think you are? No, just tell me what the problem is. You guys are going, around the house shouting. Omlangra is resting, Florence can't rest. What do you guys want? They killed me. I don't understand. The man is the father. This man, I don't understand what you're talking about. This man is the Sungu standing. And the brother. You get up, you get a speaker. Oh, so we got a muta, I got a kunzita. Umsomesa, father. Umsomesa. Kakali, Kali, so for your gamba. I don't care, but just get out. I said out. No. You guys are shouting. Avumye din. Nemwe chibuza mulangira solo kuchike okunjulira. Avumye din. Ulira. Sekena ukuba chikachegera. We really don't have peace. Omulangira is resting. Florence omtrogumulu mapagamba. You just can't rest. You guys mugaina mwetolula mulekana nechichi. Ne Yesu byasanga abantu ngabazanyira muyekalu ngabakolera mwefujo bakolera mwe bintu bitakasa yakwate mbo nabawe wenyula emboke badete ko kutokota. Akachigwe Yesu. Nida, mira ngo ngokola yekalu. Chirala wano. Wafite chirala. Ofise kwefula chi. Tuchi aina mirembe. Nechichi. Nida, bemba ngogola cha. Ndeba. Abange. Musajja haduka. Haduka. Msajja tamini. Awala. Baba nangi tututu. Tila wano msajja tufute. Sisi wala ukiza mundu kubo. Na mwene jamu. Tumaze kwenye mine. Very shouting like with our buds. I can't rest. Abu sewa. Kale. Tubita gede. Just take your exit. Okay. Na hii. Tuja kula gana sementi kukukutu. Abu sati awantua. Umulangira yeba. Se mwakalekana. Mwetu umula kuiso. Kugulu abu sa awantua. Ngira kumufula. Ngira kumufula. Ekale mbitagede fuluma. Wano nesibid. Onesibideo. Ndira kusumuruzo onzugulire. Wano wasibe kufulu na jinyize nyamba funye kusumuruzo. Bade ntayiza nga byange. Mwakete ala. Nampa byomulange katsinga basajja bakubudde da wano. Ubujja nga bashinya nkaza baniza nkaza wakati. Wano wabi ebuwoya wabi ne wano wafuwazibu. Obachi somesa kyekitwala wano. Wano atekwa kuba lubaga wano Kampala bulima sasa Kampala tuleka tuli mu lubaga ndeko kyogerako kino wafu wano wafu wefufuru omuchara omwami bona abali wantu baina kibamanyi betaga kubuda buda buzibuzi betaga kuwatako uno mugo gwa sikali wamwe
Kateka wenguje. Wengware gujo kusoro kugunjula. Musa vila kuwa? Na mirembe. Kali, muka mabili na Mutu nulache! Urabe! Mpako mugogo. I need a sebo. Mutu nulache. Okirizo kufumbirikana okugatane bogere ngabagatira rubaga yes sir chiitirivu chiitirivu madenzo kuno ya bogere kakati bembe vudeko njagala tubere nawe subulu okukora obwango bwekitalo ngobwango obo bwebugendo okusobola okutuyamba okulwanyisa emizizi ko eje kisemu ki mu mukwano gwa mwe naze ne nomusomesa uwo firi kukyalo musajja mulungi muyitirivu taina kyatamanyi talina gwatamanyi Muyivu, taina watatuka, tewali faza no mwe rubaga atamumanyi. Bishop amumanyi, ewaki bishop takonkona, ye yagenze rubaga, nganabi yagenze okulopayo n'okuteleza. Nze kwe kujeno nganze kunonya bogere, kati kya bogere nkitadde tujja munonya fembi. Njaga tugende nawe kakati e rubaga, otegede, tukole ku nteekateeka ez'okugattibwa kwa mwe gwe ne bogere. Si nkya, si leero, kati. If you have a demon having gun and zangi, to not tell the Zoruvanuma, Nego no Murabi, to Murani Siza, oh, that is a curable. Munosu Mokati, Ogre and Nino Ragarina Pisa will be. Munango, Nekunaku Ali Gundula, or take it.